Welcome once again to the Investigator TV. It is the weekend edition. Daniel Zunabongo, that is the Prince of Journalism, the man from the mineral-rich Busoga. Nkomiona tene ndugu okubera nti tukuwa chi echiri mumaulire in Uganda and abroad. It's a special day in our lives as a media professions. As journalists, remember every 3rd of May, every year, is the World Press Freedom Day. Bannaffe mwenna abali eyo tubayozaayoza okutuuka ku lunaku luno era ne tubagamba twongere okulwanirira eddembe ly'amawulire, freedom of expression, na butya profession eno bwe tusobola okugyongerako from generation to another. Yes, the World Press Freedom Day provides a platform for stakeholders to converge, exchange insights, and deliberate on the pivotal role of a free and independent press in the society. We shape the narrative. We shape how the society should look like. Kwegamba tukola ebintu bingi through this work okugezaako okutereza ensi nga bwe yalitambudde. Sitambudde nzeka, ndine Stanley Ndugu Ndaula, the investigator as usual, the gun that fire, not the one for hire, sense of kuwerako nammwe nga bulijjo tubasaba n'obuwombeefu. Again, I must not subscribe. You like. Let's share. Story with me, I'll give you the common no. You take a group. And indeed, to work feedback here to Jagaranyo. I'm going to have a gamma not to Jacqueline on an interactive show. And those are once or twice in a month. It went to solo quality. Much as to solo for the mono. Once in a while, ne tukola yo shonga yabo abakola ki ya feedback. Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you are. Tusasira mwena abaina bye muyitamu ebyokugezesebwa ate tusanyukira wamu nammwe abalina obuwanguzi obw'enjawulo bwe mutuuseeko. Yes, it is a Press Freedom Day. Lunaku olwo lwatandika 3 May 1994 oluvannyuma lwa European Union 1991 okukisinyako nti ndowooza abantu bano beetaaga ki, beetaaga okuba celebrated. So UNGA, United Nations General Assembly, ne luteeka mu nkola netukiza recommendation ya European Union nga 3 ogw'okutaano 1994 netutandika okulukuza. Naye era olulawa bannamawulire tetulukola ki, tetulujjumbira nnyo. Kikwewuunyisa olupapula lw'eggwanga lulamba New Vision olunaku lwa Press Freedom Detainer muwadde wadde mu editorial siroza nti kuba nsoma nnyo amawulire gano. Amawulire gano olumu twagala naye mwe tukola ki, mwe tufuna nga bwe tugambye nti we set the narrative. Naye siraba muwadde story wadde brief ekwata ku lunaku lwaffe. So shame upon you, New Vision. Kudos. Kudos, the monitor, daily monitor, it was the spread in number. Nebuza lwaki abajournalist abawala bangu okuva mu newsroom naye. Kale ndogo. Kyekiriwo. Tuli bulungi. Kasozi agamba. Kasozi mwali ali naffe spiritually naye ajja kulabikako ku Sunday.
ngatukola the weekly wrap. So na gamba tugende maso nokola omulimu ne wankuba de yetaliwo. Na twagaliza olunako lulunji olwa World Press Freedom Day. Wanono njagala nga sichona agenda mu lunako lwa leero njagala okutuusa okusima kwange eri mukyala nendo za mukyala Shina Mukasa. Shina as in SHENA ne Emmanuel Sebunya atuwade mtuwale satu sebo tuwagala kukwebaze nnyo. Ate Shina Mukasa atuwade mtuwale satu tuwagala kukwebaze nnyo gemanya gena akafuna ko okupewa omuwanika basogera naye buli kaseera talina fewa na vera mmiri moja na baga mchala msubu zibanae nyongelo kuhisa mwa mlanga kwa Lisa nesawa ni director of photographer wana ayongelo kuhuwa kupipana nye vio mmanyiche tuliko mchalo yu yetaga okuchusa kidine ye alimichisela chizibu dona ya mufuna na ye tulimukunganya sente njagalo kuhuwa wazaba abawadeyo nensa bambega iride however small is esimu twaji basomera wano ye Monica wafe nkyala Shakira Makanga aliku 0782034415 0782034415 aba Airtel musobola okwijira ku 0756 95 4023 mutuyambi banaye today is Lisa, tomorrow could be someone else. Me somebody else jakunkola bubi okujja wano nongamba Stanley mbadde nsaba tuina yokozi bweti saba kubauliriza abafe batuyambeko nga gwe bwenkwebera mu listi wali bintu bino olumu tubitwalanga ebyokusaaga naye kwata omutwalo ebiri gisindike nze ntera okulaba ku groups nina groups nga nnya zendimu ezili direct connected to me naye nsanga obuzibu muganda wange ngofiiriddwa kuba kufiirwa oba n'okufa nako ze twafiirwa mukwano gwaffe Charles deputy Kao w'emukono naye kwegamba twasobola okusonda amabugo bulungi nnyo ne gawera kikyengezaako okulaga nti waliwo okufa n'okufiirwa n'okulwaza na biki naye abantu abasinga obungi ekigabagaana okuva mu groups ezo naddala kati ngeziri ezaffe ezayayi ezoneza investigator nti mubeeramu that kind of bondage mubamu nekibagatta ekyo kimu ekyokubiri nti wadde oli mukamooli naye oli bw'oba nga tuyogera ku nsonga yo nga oli bw'akutaagi nga kulaba nti oli nabo okitegeera kitwanguyira kuba nomanyiza nailand fenna mu mbeera emu oba endala tujja kwetaaga obuyambi fe wano twatandika nga tubagamba situwagala kusaba ki sente mukitegeera abantu abamu bajja wano ne batugulira ekyennyanja olumu tati ono omulaba nga bamusonseka ekyekkumi awo nga ali ekyofunayo ekyokulya ebyo tubisanyukira but we cannot come here and say we are going to rely on you. But for this cause mbegayiridde let us try as much as possible kijja kutukola byogamba nti twatuta emitwalo 43 ngaba investigator tibyewulirizibwaabantu it's a huge family lusonyoka lwako naye nga kikulu nnyo banaye let us give kubanga givers never lack myamwegiva and I've never lacked ne mu mbeera gye nabeereramu enzibu ennyo nga n'ensi yonna ekimanyi nti enzibu I never lacked. Wow, so banaffe abo tubeeyanziza to come this good to a healthy cause eya mannyinaffe. Back to the World Freedom Day. The 1995 Constitution
Air Uganda guarantees freedom of expression, but some legal and extra-legal mechanisms, honestly, restrict media in Uganda. Some of what? Some legal and extra-legal mechanisms one in Uganda. Tine wankubadde the 1995 constitution, a guaranteeing freedom of expression, freedom of speech, media freedom. Era wabera wo obuntu ntu obulumira. Ndowooza ntudde n'omuntu omutuufu. Mu mulimu guno gw'okola, ofunyeemukko ku bizibu. Njagala kutuwaako ku your experience. During your time as a journalist, as an investigative journalist, I know that beat. Often times okontana n'abantu. Kyangambeerawo ndowooza yali mukwano gwange Nalongo, Caritas Karisimbi. Yali anzigyeko interview yekka, mulima gwange nga bwe gutambula. Neera nayo teyagenda bulungi kuba yatuuka ekiseera tena n'ayogera ku stand with the person. I'm too emotional. Njagala nnyo family yange, njagala nnyo ebintu ebimu. Ndi a little reserved and nina attachment ku bintu byange n'abantu bange. So naye nzijukira when I was talking about my life, I broke down. Amawulire mbadde ntunuulira Dr. Pius Ssentongo. Si mulimu ogweyagaza. Agambye tewali muntu ayagala kubeera awo ng'abeera mu anxiety buli kaseera alowooza. Munnamawulire omutuufu okeesa lukya ng'enkoko y'omutamiivu. Ntera obbagamba wano sigenda ku mikolo kajibe nnyimbe kitegeera. Ngwawo bugwe. Sigamba nti nno nti ate omanyi awali nemba n'egundi, omanyi awali nemba n'egundi, omanyi yali alwana n'egundi. You know, it is not about those people. But emyaka asatu nga ndi mu kuwandiika amawulire, obeera n'abantu bangi b'onyiiziza. Exactly. Ate okuwandiika stories buli omu n'akukubira mu ngalo. Olina okweddamu nawe checking nga n'ogamba. Ndowooza oba tokola mulimu bulungi. At for instance, waliwo story gye twabadde tukoze eggulo ng'ekwata ku mwami oyo wa Centenary. Naye mu bbanga lya ssaawa bbiri, omanyi nze mba mbushinga kiro. Story nziteekayo ssaawa mwenda. Kati ogenda okunnoonyeza nze mba nneebase. Mwenda ogw'ekiro. So nga ne kyaki ekuba. Kitegeera. Kati wabadde wakasatiro k'amaanyi. Naye because there were like a few lines facts ezabadde zeetaaga okubeera verified. Oli naŋŋamba weetaaga okuverifya nga kino. Oyo gw'ogamba nti mukwano gwe ate mukazi we. Si ba mukwano mukwano, you know? So we put down the story for some time. Okitegeera. N'ekikyengezaako okulaga, it is a good story. Naye mu bantu abakubira mulimu ne chaki etali chaki yawa ne katweru ddawa naye wekitegeera ku kitebe ne bakubira wekitegeera. So mu lugendo lwa munnamawulire yenna ali serious mubeera mweme emisampu mingi amagwa mangi. Naye atajukira gwe bw'ogenda ng'obivuunuka bano ababikuteze tebasigala kye kimu, basigala banyiivu. So never give them a chance to exercise their bunyiivu. Kitegeera. Ngambira nti gwe jangu obulabe bw'oyagala okuntuusaako obuntuusizeeko ku yayo. Kitegeera. So bannamawulire bangi naawe kennyini olina ebizibu byonna eba amagoga abo ayina okitegeera. Ate gwe n'omanyi n'okomba ku lucupa simanyiowa weegendereza otya. Omanyi nti awo neegendereza. Okitegeera. Naye nze waliwo gundi nawadde ne mukwano gwange ekiro nga tutudde. Kati njagala nnyo ku kasitoma bange okubeera n'emirembe. Ne mugamba tokuba rivaasi kanzigye nkukyusiza emmotoka. So eventually ekikopo ne nkirekawa. Gwe nabadde ntudde naye.
Bwendakome onangamba Stanley bulijon kuhite geleza. Miaka jatumaze pina sikulaba angako. Ngole sechi kokoche mabigo bichupo. Chona chovonyo wako tochile kama mabiga. Zimbadesi maini, nabadesi maini ya liobuzava into that what? Nate nange changu wata. Newe maa tudene chitangi au. Siva wonga. Sileka uchi akulia changu wachi akunua changu. You get it. So, tuita, banama uli leba itambi intu bichi. Mobi intu binji. Ebizibu. Wachitage. Bakubanti echinuma. Titukia uli. Domonsi yon, I think. Banama uli echivalibu. Chintu kyo enzo kugama ndo za bulimu na maulile maintu ina mwaba ego kustegele gundi asinga atia asinga atia you know umilimu tukutande mungu competition bulichoko loloza anti go ino kusinga but we need to know mtino ndisisobola kutula wano kustegele wadendio muku batandisi ba TVN nenga mazenye ino kutula mwisho ya sports I mean you cannot. You cannot. What do you mean to be okola? Chibiwa ino kumaya jono. Muna nga nsinga chino, nga nsinga chino. Napa wali my investigations. You need to know tia muna nge, ono Stanley wechiku wataku mada ataba mkambwe. Weshtekila. Zate ndinyo mwugundi, mw investigations za gundi, za forensic whatever. Weshtekila. Bintu inji, bintu inzo kola chino. Yetuwa tusinga nyamu na yate kupendoza. Tuge na yetu kufula chibi. Kwa sila bansonga yona. Basi wali badenga. Situli umunga wana maulile. Wache ulu nakuluwa ferutu uka. Notalaba u vibe yona. That's celebrating ezaba nafe. Ulofe ni lutule ma. Ulofe ni lutule ma. Janja wazanyevi yaba lada. So. Jagalo kuyo za yuzaba na maulile wana nge mwena. Habali yeyo. Na wenga mwoli. Mwengo kutuka kuchi. Kulunakulwafe, ate mulukolele kebio. We can use it to focus and to look back. Let's take it. Zewe mbanzi, jukiru nakulunu. Nebaza webaza. Katichikulete lanti. Well, walu tutela o. Nyechi kuyamba kuku reflecting on your past. Na waje tulaga. Kale, olineso ngabiri zoyo gedeko. Kulunakuluno, oba profession as a whole. Nibotwalibaddenga lwaleero nti World Press Freedom Day. Naye tulinamu nnyo beef, fengaba na mawulire, njagala nsinge gundi, njagala nkole ntya. Ne kituleetera nti sawa ya leero, tujja kwogerako ko katono kumanya. Naye kijja kubanga okubawa okubuulirirwa tu avoiding beef zino tuli na muganda wa face so na atera nokubera wano ku set Sava Dinirubowa waliwo muganda wa face Freddy Kajubi bamanyinga lumbuye then nomulala Katumba Gerard olwaliro tebali on the same page. Ngasi nagenda kwechi waliwo chewabuza walino gama anti tu mu Uganda banama uli baba iganyizwa something like that. Ningegala kubabuli abanaye no good. Boba okola omulimu omulungi. Omulimu gwaffe ku checkinga. Exactly. Ekitegeya. Si waliwo banama uli abakola embaga. Ekitegeya. Nga ye embaga gyezabadde gyalaga nagena nagamba omukolo gwa wiki ufitegeye abo banna mawuli ntegeere kati yo government enaba emunonyeza ati ufitegeere era bajja na bajja bavunyo abo mukazi gwagaye acho yo kavali nze omukolo gwo yo atenga ya sigula ba wange maybe be bayina coach ne muntu a checking a society. Don't expect the government to handle you with the gloved what. Zati numanyi ba namuli okuloza mwana mudawo ane twe kubire ndulu mwenje tukungane obochitegeera. That is what you expect to go through at the government eno yokane ya America ne ya wa buli wa ufitegeera mwana muli to subira ndo gina kubira mukwano gwa government. You cease to be
Integere. Then you cease to be. Gendo kutida akagundi. Either you cross to opposition, you know, ba mauli no bira muna bia ukuzi ba no damu government, no ba mauli. Nengo chali muna mauli. You are a referee. Are independent. You are a referee. Mm. But referee is banned. Integere. Nemba nembitu gundi. Emipira jonna. Emipira. Kitu wakazi nye emipira ja Bulaya. Neje mirada cup, African, whatever cup, because of the discipline displayed in them. Otege. Neje na ya matika gobaga leta, lwakuba in discipline ya kore wanga, especially kuba referees. Otege. Referee, heka tutubira ho, neva na ukatigundi VAR zajja. Zajja. Niba kulega nti omusajja yebadde penalty. Ne referee n'agamba no, nze sigirabye. Ne munne linesman n'amugamba nti yebadde penalty. Gaganze nakuye. Nze ngambye. So, those are what? EFA. We are referees. And the fact that we serve the court of public opinion. Court of public opinion. Tugenda kujinyumiza Museveni yakoze kino ekirungi ennyo ebesi gye yasinga okunyirira ennaku zino. Court of public opinion erimu abantu banjawulo. You cannot satisfy them, but they will appreciate. You know, omuntu gwe nalabye wano mu gundi. Nagamba Stanley, wadde olumu oyogera bubi ku gundi naye kolono. Naye oli objective. You get it? Tusabinga public court of public opinion erimu abantu ekitegeere ab'endowooza ez'enjawulo. So kati nga munnamawulire olina okuyimirira, oli n'agamba Stanley nkubye naye kyankubye kiki kituufu. Naye nga bwe tulina fenna bulijjo yali baleeta nkola bwatu naye kyakoze ki ekyendewe. You get it? So those are what? Those are journalists. Tosubira tatya era nze sikwatangako gavumenti n'enjineya ng'entulugunyiza. Omutima gwange mba mmanyi kye balina okukola. Bwe bankwata oyo nagambako Kagulo ne mugamba gundi tuwabira tonejjeno bebe bansibaasi beebo. Kagulo nagamba baleke kasita bakuddiza eddembe eryo. Ntegeereke. Indeed, tulina okukola ki? Okuyita mu mbeera eyo muleme kwekubagiza. Muleme kwekubagiza bannamawulire. Namawulire omutuufu teweekubagiza. Bwe bakutemako engalo eno ng'esatu zisobola okuwandika gena mu maaso. Genda mu maaso wandike. Get it. Then okudda ku nsonga y'aba Saabadini Lubowa. Saabadini Lubowa mwana wa investigator wa kuno. Is one of the my junior colleagues mu industry. Naye mumawulire olina obanga omusinga experience omusinga biki kwetegeera naye aba alina ekiti ekyakugukamu. So then Lubowa tugwa mu tulubali erimu erya investigative journalism ntegeera and he's doing a wonderful job. So wano ku TV Investigator TV he's one of our panelists. Lwakuba nti kwe bw'obeera busy ekitegeera we keep moving tetusobola kubanga tulinda. Then ebyo bya nabiwulidde munneno njagala ku confess ng'ekyamazima siwuliriza lumbuye okuggyako nga oli akampeereza particularly naŋŋamba waliwo ono kyagamba naye sobola kubeerawo nenkeera neŋŋamba nti ŋŋenze kunoonya lumbuye. Okitegeera waliwo munnaffe abeera twabeerako naye wano alina YouTube channel. Okitegeera nali ngiraba nga ngibeerako ye ziriko batamala emirundi bakasuku mbabeerako baani naye kati ye agenda n'akola emitwe. Kabaka akomyewo ayogedde bukitegeere ogenda okugikola vidiyo noonoonyawo kabaka wayogeredde okitegeere kale ebintu binzi binkyankalanya. You get it?
tetugama ntuli perfect na yino choinzo kuwa okwogera ku amauli egoleta at least 50% nga gali factu na yulina aleta story nga ili concocted naji kuba kati nze nzigwamu amanya agakulaba okitegera na agakunonya kumanga ni bantu banyine bakimanya okitegera nti omuntu ogenda wantu wosubira ekipya kuwolo kapia jikile loke na uli waku standi. Mm. Kamuli lize maybe ya ina mwechi pia. You get it? Mm. So katilumbu ye, nze na muli liza anga kwe mabege yu. Ni story zari inga satu niya. Nengamba haka mwleke. Hakoleji. Then tuwa mwela konyo, tuwa msoma anga konya. Wea wuli la kujetake. Haba ni watu kaluga matia zeke Uganda. Nemba gamba. Nya I did my own investigations. Mm. Nairumbi is not my type to okutabukira abo kileba baina byagende because simumanyi nyomo pretend yape ngaba na mauli nitege nimba gama nti okujja ku Kampala obo utajja ku Kampala byo natotekawo tusawo mukono nti baguteme kubanga byombi bisoboka atene kyo okujja kuba nti yajja ku Kampala na chubu njagala okukyogera ko nyinza kikwalifying. Mm. So never gamma let us be 50-50. Zentela nyo baga mamu. So maybe ita wandi ikidua. Mwuri vize vita kwa lachi. Kati. Lumbuye this time round. Gundi yampele za enke njini. Saba. Saba na ngama ni estandu. Gula visa maso chilo. Wakito tuwanga sigino. Nemuga sigino nzikuwente. Nangamba. Nemuga na ichi chilo. Nemuga ngamba. Hmm. Nema bastani lomwana yu wa Mugana. Nimubuza ni. Nga. Dini alimukaba mazika. Nagamba lomwana gwena kuatila kwa nemukwala china. Nagogo kusoka. Nemusitula. Netutambula. Kusitege. Mm. Nangkola chino. Nimubuza na isichi. Nangamba Gerard Katumba. Nimugamba haulu wabade. Nangangeda kuweza katambi. Mm. Kalumbui. Mulimu edobozi. Mstege. Nga agama ntinze natani. Boli. Nemugambe jujisobo kachicha. Nangamba chiechu. Eni tuwayo gede bintu binji nyo. Nenga yebuza. Ba, gundi dini nakamuko besa. Oye waka. Wakusatu. Mm. Najana nyanju ya bantu. Nemuntu nuli la bwenji. Nemuga kankusabiro. Gene maso na wana enze sigenda kola chini. Nze my reservations are these about that person. Yatuleta kwa na abantu bimanyi tatya. Nze nemugamba katubereewo mu butono bwaffe. Naye tugenda kwegatiwa kwa abantu abamu. Nze mbandaba. Tombuuza ntya. Nina mubuli yalemugamba kankusabire omaleko ne Gerard Joy. So we not again okuwuliriza akatambi ako nenkamalayo. Gerard mganda wangi manyi bobato ndaba nga toli ku investigator manyi bajja kuweleza akantu kana era namwe mukamuweleze nkwegayire mganda wangi Gerard, if you choose to move on nakugamba luli nti kapero ya yimba luyimba naga bobo yagala kunkwanira mu kazi wangi kicho soka kungu monja gazaki tegege gendo gamba omukazi mukanize. So even you, if you want to move on, start afresh. Let's take it. Nebi gambo byo nae bayo gele dedin. Mbikakasa antisibi tu kumwaloi. Atena awe kenyino wabikakasa. What were you to do one? Kuseti. Gundi, kezi yale ali wali kukamera. Neno mwale Justin. No mlala. Nabale bali babo basatu omuwala n'agamba kati nitumbuza ki n'agabori nyafudde naba ku kamera n'atulali mu ntebe natani kuka. I think it was a Sunday yes itege. Nenga boba yakukanya nabo naye mu office ekiro bamanyi mjali jukira yali lubuto ndoza jali wakayo obuchitege kumbe yafudde kiro kusata sorry twali kuseti wano
simanyo bagundi anaso bolokaje akantu ako na tugamba cut munafu akudde sukati bongamba nti dini yetaba mukuto mukozi we nze mbera nnyo ne dini lwo wasava atan atera nnyo okumwega mbagamenti ndi mukuru we mu mbere eno atera nnyo okumbulya plan ze bikibayagala okola na biki niyambuliranga nti omuwala oyo yomu kubachi ya yom ye gwe batandika nayi kitege era omukyalo yaleta milioni 3.8 dini yali yabingamba nangamba newe nifuna ba sponsors abenkana batya sisobola kwerabira contribution ya muwala oyo era sisobola kumujja kuwa director era nagati si bino byalumbiye kwogera dini abadde ambulira nti akola ki a contributing baba si yawerera ddala omwana oli gwe yaleka gundi nenga because sheyaze zasigalamu era tazeegaana omukyalo oyo yalipanga director okitegeera kati bw'oba oyagala oku ng'ogenze oyawukanye n'eddiini oba bya ssente okitegeera kuba kati mmwe aloosi bantu be tukola nammwe mulina embeera kati leero mbaddeko ne muganda wange awo omumanyi Desh Kananura nga tunyumya okitegeera yalidde kuyaya o breakfast kakati bw'olaba enkyanga nyina yempandiika oba bya Desh Kananura ogamba ha Stanley yatuliddeko ki namulabyako n'omusajja yatuliddeko essente kati mu mbeera bwetyo abantu bazimba emitima naye kati bw'oba ozimbye omutima gulina otandika ekikyo okitegeera muviire vaawo mu ddembe don't turn na linnya lya muntu kati dini lwo wasava has a very big case against Gerald Katumba. Okitegeera ni Gerald Katumba siroza nti olina w'otudde awagumidde bwe batandika okuteekako emisango eminene gya Nagomola w'ejito gye waddiza ku ki nze TV oyampandiikako nti nalya 1.5 billions TVO okitegeera neŋŋamba it's okay sina wengenda kujja toyinawo today you are a faceless person okitegeera biwandiike naye kaninde kaninde ayina gwe mmanyi akyogere tuwere ennembe okitegeera byebimu no actually ng'ogyeko byasudire okuba nti yanteekako gundi ya hacking into what naye kyasinga ennyo okuŋŋambisa nti omusango gwe gulina okuggwa nti baaleeta olugambo lwa TV olweyanjogerako kati I have all the reasons okukuteekako ebya TV obyanjogerako nembiteekaku kuba so bannamumbire tubeeko na don't tulina ebintu byetumanyira mbu wamanyira okuwandiika ku bantu oba okwogera ku bantu no abantu omuntu ojja kumwogerako n'ogenda pa so nawulidde Katumba Gerald ng'ebigambo byayogerera gundi saava nga saava yamundeetera wano amunyanjulire tukole ffenna okitegeera saamugamba Gerald tekimanya nti namugaana naye gundi namugamba dini namugamba by the way I don't want to be exposed to people nga sikuwadde lukisa okitegeera yes bannamawulire ba naye don't tomundeetera nnyo kuloozi ekira saava kati yakiyiga naawe okimanyi ndi muntu w'abantu naye I don't want to be exposed to bantu abamu okitegeera kuba abantu balina ebigendererwa ebyabwe kyamukisa mulungi nti kati dini akitegedde maybe anaayiga going forward but for this ayina a very good case against Gerald nja kumusaba amusonyiwe munaddala Katumba bw'aneetonda njamusaba musonyiwe situetaaga kuleneŋŋala nga bannamawulire kituufu Alright. It is the Investigator TV weekend. This show to dedicate in the to today that's the World Press Freedom Day. Going forward omukulu ya bragging sijagamba nti ya owning up but he has instead bragged
nga agamba nti sanctions zino ze twalabye UK ngeteeka ku speaker ne ba ministers NUP principal His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu abandi gwe bamanyinga Bobi Wine in the music industry yakoze press briefing nakolwa kusatu babadde lwa kuna n'agamba he lobbied for these sanctions era nga agamba nti sanctions zino ayagala bazigaziye oba bazongereyoko ku president w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni to Buhabulwa zikwateneko CDF General Muhoozi Kainerugaba ngayagala ne director crime investigations Christopher Damulira naye bamutekako sanctions tewemenya tate singa singa ya zi influencing mbantu alabe twali badda tulaba amenya ali badda agamba ne nabanja mu munone nyekadaga yetagisa bogegera ne rugoro byakyasabinga ti yakasaija kuba bano basintalize ku bantu ababa amaki amabati amabati bogegera kaya tego badai bati ngo baza kuki kukirala so that alone means nti toina tomanyi kirije baje where they come from kola ki nkuba bo bali bagambye tetukolaganya dana muntu wa anyunyuta muntu wa stealing from the vulnerable Bogitegeere. Era nze neewunya abantu abagamba kati Bobi Wine China okwewala ngenyo nze nabagamba nali kuseetwa Bobi Wine alina ebintu byalina okwesonyiwa n'atayogera Bobi Wine wano bomuvuma I've never seen him nga bwolaba gundi Katikkiro Mayiga bwabambira buli omu amugambako Bobi Wine doesn't do it. Simanyi maybe ng'akikola mu ngeri emu oba endala naye he's not this person ng'olwokuba amwogeddeko. What he does kyentera okulaba aba blocking bwomugamba eki naye kati ekyo kyabuntu nze nange kennyini you don't come on my page nomanyirirako nze nkujjako si lwakuba ndino nti saagala kuwulira criticism naye njagala okulya positive criticism ekitegeera so tekimukakatako kwogera ku buli ki kati for instance bano gundi bagamba among nti bali babagiyeko lwa bisiyaga Bobi Wine wano bakuvunaana okuwagira ab'ebisiyaga kati ate ogamba oli nze namugisizaako nze namutekesezaako sanctions kati unajja kugamba kyakubeerera kyangu okukonvinsinga ab'ebisiyaga banna okujjako abirwanyisa you get it olaba bodiverting ekintu ekibadde eky'omugaso n'okifuula ekiboozibooz you get it bana abantu babadde clear kati Bobi Wine kyabadde agamba nti yes mwebale nnyo ebyo nga bwe nabagamba mwabituukiriza naye bano mwabaleseeyo ne Nabbanja yalimu ne Kashaija yalimu ne Rugolobi yalimu ne Gundi yalimu ntegeerekeka n'ogyayo ne ripooti n'ogamba nti maybe for your ease of reference kambajjukize Gundi oyo gwe mwajjeeko among gali amabati 12 yagatwala ku private property ye somero lye Gundi Nabbanja yagatwala okay yagazza naye already yali yagatwala yes ate ebe nawe byaggwa president Museveni n'atusuubiza nti ere bakakamu ajja kukola political what ajja kutekinga political step against them nakyo teyakikola kati nno government of UK just for a reminder nabano tege nekati gwati oleta a fresh gun n'abatali mu mabati bali batagetinze kati you are diverting the other people's attention bajukize nti mwina be mutakutteko you get it yes bano nalabiwinga bagamba mugagati omusango guli mu koti please cut that crap court of public opinion abo mugamba mbu tusimanyi mwete muli ku social media na biki bo bajiwuliriza
kustigira wa court of public opinion feje tu savinga kumulembe kuno kwa .com eri awo ku Facebook eri ku X awo eri ku TikTok kustigira eri ku ma radio eri ludda wa medium so echo ndoza anti mganange bwe brain you don't need to comment on everything and if you are to comment about them bi soka obyebuze ko tutegera tekikola makulu bali okubanga bakutela ini amabati ababbi ba mabati ano bagamba wali onono gota gota bawadde kuna direction yandala ba misdirecting abantu bayinza okulaba obubi ate nze nyalamba bulire mwamugera ne mugamba by the way we are mchibajukiza we are journalists. Don't force me to belong to your side. I won't. I'm not pro Museveni. I'm not pro Bobby Wine. I'm not pro Muntu Yeka Gwendi leaning to our principles. It is Mugisha Muntu. I tend to get up with you. It's a new Mirwanyo and the wars as it Nenkwata Yavin. You get it? But that doesn't mean I necessarily will vote for him. Oba I join anti no era na yincha bwa bayo nakole nja kubulira nja kugamba ati no like I said we are some simple referees so Bobi Wine bobango yagala kola statements ezimu oba ku jumping into some topics which is good jumping into some good no chongera vibe wachitegeye no chongera vibe no ganti kino kintu bachogedde ko naye we bakiresa ote kinoze bulunyi no chongera ko that is very good that is very okay babuli omya sanyukide bundi sanctions tetwagala ziga mambo ate tutandika okusoma ebita wandikidwa babadde bategeza bisiyaga Sige, for us we have chosen to read what they have written. You what I want to see this time that we're going to be collective. What I will get us to get a build is that it is our wound. It is our choice. You get it. Alright, so cool Bobby. So nga take Ndogo Ndawula's word, I think, as advice. Makerere Don, Jimmy Spire Sentongo. Has been awarded by the European Union for human rights defending. Twali wanuli ne tubagamba ye neva na Uganda babiri bali nominated for this award. Na iwe byagenzo komekereza nga omkulu Jimmy Spire ya bachita kunyomba nekendo mu mwaka gwa 2023-2024 Jimmy Spire azenga ayogera ku nsonga zikwata kuba na Uganda songa nga corruption twamulaba mu expose the parliament exhibition ebyonebi alabingi byebimuweseza award simanyo boli nacho sobola ku just to congratulate him twachogera bano nanganze ntamwanyaba abantu abagamba you apply there is an award apply for nomination no wachege let people sit somewhere read your works or listen to them bagambe naye no muntu asani wachege normally ndo zawe nje kumwebuza kuba kati nze wombuza mbo would you want to be nominated for this kugamba gwe tomanyi look around you get it gumze mpira yange eri muggulu otegeera naye nga we congratulate him awards z'abazungu ezo nze zina ku reservations zange otegeera what they call human rights ebimu babiri bibera human rights when they are in their favor. If it is not in their culture's favor, it is not what. Naye nze tekingana ate kudwe eno nembuza Jimmy Spire, was he the right person? Nzinga kugamba yes. Mtege?
kwa okulwanyisa ebinnya mu nguudo ng'olaba ng'ekitali kyaki omuntu omwangu teyandi kyanguidde government no nti it is a human rights whatever akitegeera naye bali era still basiwa kubanga kiri mu gundi ya tegereka naye nga Jimmy Spire Ssentongo doctor agwanidde okubeera recognized agwanidde to be celebrated ekitegeera nti ensonga zonna tulina omuteeka nti wano oba wano oba wali ekitegeera zonna eziri mu muntu wa wansi irrespective of who has done it he will talk about it ate ekirala nze mwagalako ennyo nti agwa mu kategori eri where I am a fan njagala nnyo okusoma ebitakola bitawandikiddwa is a cartoonist ajja kuba katuni yagirekaawo then I will have to interpret it. Ekitegeera abamu bakola zi puzzle mu mawulire mu bimanyi ebyo kati nze puzzle yange yeeyo nti oli akola statement n'agirekaawo nze neguba mulimo gwange ogikola kugiinterpretinga so that is Spire. I congratulate him. Era nsaba ne mu Uganda wano tufuneyo abantu abagaba awards eziryo si bino bya politics. Kakiiko katuule bagambe nti naye omuntu oyo agwanidde okitegeera okufuna this award. Ntegeere tumuselebrating naffe kennyini abaawono. We should not wait for those bazungu to celebrate our own. Right. N'abalala abatawangudde ate be bawanguzi n'okusinga. You get it? So tugende mu maaso. Buli muntu alina w'akola ki? Bw'oba nga ogenze kunoonyeza oli abali maybe abali badde bali even better than Ssentongo ekitegeere naye always nja kubasaba nti let us always focus kuba kya Ssentongo enjawulo gy'alina nti he handles one thing at a go na ekyo nakiggusa laga nkikomezaawo bannayuganda baali bakipiking awo nobati bakipiking naano n'ekirala ekitegeere A man of every good. What would you organize? Man of every trade cannot be a master. Becomes a master of what? Something. Of nothing. If you become a master of everything, you lose being a master of nothing. There is a phrase. Alright, so Jimmy Spire Ssentongo, Doctor, congratulations upon getting this award. Chadachi, twalabye Katikiro of Buganda, Charles Peter Mayiga, ngavayo, at least in a statement, ngagumia Abaganda, ngagumia Buganda, ngagumia Uganda, ku nsonga ya Kabaka okuba nti tabaddemu abaserezi bali bayita abaserezi bamutadde ku pressure n'ayogera social media don't fight gone naye nga atugamba nti Kabaka lwaki taliiwo ali bweru mu mbeera ey'okujjanjabwa so ba doctors baamuwa nti buli week alina weekly checkups with the doctors kati nga kisobola okumubeerera ekizibu okuva ng'eri ajje alamule ataddeyo bamucekinge ataddeyo so n'agumya abantu n'agamba oboolyawo singa Buganda ebadde n'ennyonyi kyali anguyidde Kabaka okuba nti mwali mu ggwanga atulabye embeera ennyonyi baali badde bateeka mu mazzi. Ndowooza tulabye embeera ebaddewo e weeks entonaawo emabega weeks nga 2-3 nga mulimu bannaffe abakola sensationalism bakuma mu bantu omuliro Kabaka simanyi ki nawuliddeko olweggulo oluvuuvuuma musimanyi abaganda bateekateeka kwekalakaasa neŋŋamba bikalakaasa kiyes so sinaye lwaki otya okubyogera nga bwebabyogera naye Katikiro tumwebaza okukola omulimo tumwebaza n'okuresponding to
social media statements outcry ekitegere abantu bayina just that is exactly kitugamba bulijja abantu explain tell them exactly too quick tell them nchibagamba ne mu crime exclusive abantu mubi mbagambe report ya kagezi yagwa ne oli yagula bali abatema tetusobola mwogera kati mwaba mwetu gamwetu bine kumamunyanya nenga tu mtu babuli that is accountability public tiyaga estegere chojja kuna wakwanti ono yengeri jashi presenting amdoza kati au mutegede you see mwali golokose ne mukubane mungalo omu wakani gogolokose kuba mungalo embu achitenge ndi akola atya eh ayaga nyo mukubire ngalo eh ngalo tibo chona cho yobane joko machiba wa mukama Katonda asobola kuwa ekitiibwa osobola ensi esobola kuwa ekitiibwa nga bakutya olwa kubanga obatiisatiisa ne muntu wa Kabaka naye Katonda yekka yayambaza omuntu ekitiibwa ntegereka oba ntegereka Katonda yayambaza omuntu yakwambaza entiisa Mwezi kubira omukulembeze owensi naye Katonda wabanga yakuyoka amafuta ekitegere oyina entiisa gyoyambazibwa you don't need to toyina kujukiza abantu nti oyina statement gyokoze bakubira omukulembeze ekitegere naye Katonda waba takutaddeko mukono gwe oba nga yakujjako amafuta ge byosanga ekitegere naye nga nabagamba wano Kabaka talina buzibu nabumu nebyo ebyobulwadde yesiye mulwadde akola ki atiisa nene mbagamba Kabaka yakoowa abantu b'emmengo ababbi n'asalawo omuleko bintu bingi nnyo nagamba ano nti Kabaka aweereza messages nyingi ekitegere nazzikuno nga Kabaka wonna wagenda okulabika bagamba Kabaka asiimye okulabika eri Obuganda ku lunaku bweruti otegere era nga Katikkiro amubeerawo ne protocol emengo waliyo minisita avunaanyizibwa ku ntambula za Kabaka netutulaba Kabaka ng'agudde ku mwalo n'abaana be ng'ataalambula emirimu emitongole ekitegere eri gye tuli ekyennyanja gye twali tulyanga Kyennyanja ky'emulungu bayirawe nakugamba nti kyekyandetera okuyiya ekyennyanja kyayaya nga buli Saturday ntambula ne ngenda eyo kimala essaawa nnya nkoze oda nyingamba kanjiye ekintu ekikyefaananyiriza tegereka twamulaba emulungu ne Prince Semakookiro kaaguddewo dokka tegere na balina abasanga eri naye nga ali ku mirimu miki ntongole ya Bwakabaka. Twamulaba eri Balamu gye yamuzuula. Yali mu bisolo. Bagenze ku n'abaana be kulambula bisolo. Ekitegere. Ebyo byonna Kabaka aba alabisa eri obuki. Obuganda. Kabi alabika mu public aba alabisa eri Obuganda. So endabika ye erina okubeera ki. So twamulaba emengo wano mu nkuuka. Ezo message azikuweereza. Ne tumulaba mu nkuuka enkuuka ya nkya yenajja leero. Nga tewali mukulembeze n'omu emmenga amutambuliddeko oba amulambuludde mutya bw'agenda okutambula eyo message yali akugamba tebabalimba ekitegere abo tebabalimba osimanyi ndi mulwadde simanyi ndakoze eki wendi nsobola n'okutuuka emikolo bwe gigenda okubeera naye sijja kujja yantama Kabaka yagenda wano mu kumisinde yagenda just a few days babata yagenda ku olubiri ekitegere it was not in a critical condition okuba nga bamuletanga n'okussa omukka abaka mubake ne mumuleta ku mikolo era bamuwala banyawala banya ne bamuleta mu kuki ku mikolo naye abamu amawuli agamugagamba nti yali agamba nno abantu balina okumanya ki ngera bo bamukwese ekitegere obanga yasobola okukola ekyo era sitiiru yalisobodde okujja ku mikolo n'abagamba n'abasimbula n'agenda entebe n'alinyeenyo inaakola ki
Nizuzo na messages. Oloku wachi manyinti note, nchaba jakuwe kalakasa, baguze mijozi java, manyi wakenda kuwela ni kabaka. Lero no kola statement, waga by the way, nchaka waka tajia kola. Nga, omudidi gumazi, kubato sula gula, kubato chava gamati. By the time we misinde wejudukiru, abantu baba amaze kugula ki. So, era actually, ya gambi deko, kabaka byali era alamula. Akitegedde yali kubye mu ngalo. Akitegedde. Kati ye abadde amanyinti banaga nti wali era alamula Obuganda abantu bakube mu ngalo baganye n'azibasaba. N'azibasaba. Bakuweereza message nti hapo toweta wanya tukimanyi kabaka yabakola. Kabaka nankugamba wano nti awulira nnyo emirembe ng'ali bwerwe. Nekama nti bwiru ya gina nga kabaka ya gina ngomu lwadi. Nekugambe chimpe juksa chuntie chilala musajja. Ilati kusubi la kunga amanti musajja chitegeza aji. Mtegeza. So, banu mwizo kubela nga mujira. Because you can lie to the public for some time, but not all the time. Especially nga wali over Stanley. Aba genjava joku wela nga baba busamu. Aba joku sabalala. Mungu wa munga tuwa busamu. Alright, so wabia bifa kukabaka. Kabaka jari. Ndoza chitege daku wa mungalo. KCCA eteka teka okugalawo stage za boda boda mukampala mitwale tano. Mwengu mitani. Tuina Chino, mwega. Tulinga na kasamu, mitualu msambu stage. Kati chino chitegeza. Nti stage ezi ntono nyuezi gendo kusigala mukampala. Kusinzira kumenya amenya kwawe. Wajia kusigala wo stage ezi nkaga mukampala central. Stage ezi nsambu mukaga ekawempe. Stage ezi chikumi mubiri enakawa. Stage ezi chenda erubaga. Ne stages endala chenda musu marking mbwagala creating more space mu Kampala ndoza for taxi ne buses ne kirala na ize kiraba mu ensonga anti abantu banobonna ababadde bali ya kuboda boda zao bajja kuda kuba butayimba kuba bantu baga mantu they want to curb criminality in Kampala na instead bagenda kola chiku chinkulizinga Mbagi na kende is just kundi kukrime. Against the kende is a kukrime. Kubanga, singa tuwali organized in border border industry. By the time, banabata luomwa, kubamlondo ili kubwe mkono paka, wali wadite watu ukayu. Kutegira, nzi ini chitwe chayashin ya gala bakulichi. Ategera baongeleko nti border borders ezo bazitekeke namba kali zine namba za government ezi nsolo si wali buzibu namba plate ezo neba zibeleko ne namba baba jitini ba maso ba somewhere nti bolaba 09 ya nakawa ategera evudde nakawa kakati wona aba ko 06 ye mukono kati gubo jisangeru egenda erumbye rungujja Eise mu nakawa eise mu division is mechanic webuzo no customer wangeri ki akwata boda boda okuba kuba mze mukono ye mukono azabu sene Kampala you get it kati in between wali bade baba yimiriza ako ne baba gamba wali nga mutulumbye mu zone yape customer mulete muteke umwafe fina petu mukole nafatu tumutamu ngereyo katuja kwisanga mutaja zola kupangisa boda boda kola kujikoisa kola kola mutemu so nze aonchi siagala na kulimba batereze butereza ngiri jibanyiza chikola mbachongere ngezi buno nogona ye au support it ntinaba boda boda benyini bajja kumanga bafuna mu you know More regulation is zimono. What we recognized. I take it. Singa UCC tetusaba sente.
nga zi website to contribute to give okuwayo sente okusobola cooperative ya Uganda ekitegeere maybe twalibadde kirala singo nga tulinga TikTok na biki you get it era nti chenne kakasa Uganda tekyaweza mwaka nga tekute ku TikTok tompitanga omulogo oba omulaguzi nezi nkikubuuli tekyatwala mwaka nga tekula ki tekuta ku TikTok batekuko wakati nga bagirowooza ku TikTok ntegereke so regulating aba boda kigenda kubeera kigasa fenna abasaabaze bannayuganda n'aba boda benyini ntegere because that means bagenda kubeera recognized bwona amanya nti waliwo stage za boda 10 munakawa ojja kumanya wawe ziri nabaani abakolera nabaani abazibula ntegere kati kijja kuba kyangu nnyo government gondi boda binakawa okwekola mu omulimu ne bagamba ne banaye bananyini boda batuyisa bubi government mutuyambye mutya ntegere njatu ngende tukwatagane ne Honda ntegere tubeyimirire nga government mwe kenyini babawole ki boda baba wole boda kalijja kufukwesa nga Stanley abadde alina boda ebiri ku mugundi basatu ku lugudo kati nze ndi wa boda ninga olusimanyi nayo bagivuga nkozesa abaana bali kazi that means nze onzigyeko omulimu naye era sigenda kwekalakaasa oba okitegeera kubanga bali nabo obakoze eki kandi zijja kukwata boda zange zitundo banzikole ntya obanzi baguze okitegeera kubanga bafunye fund from somewhere beekolemu omulimu bo babenga nze ki ekintu kinnumanyira buli wemba nga ntambula nempita kuba boda bumbaagala nnyo okitegeera naye tewali kinnuma kuba nti owa boda pikipiki byavuga sigigye so ndowooza batwongeremu ekintu ekyo kimu nti nga bwe the marketing ze before ni stages bire ni numbers tumanye ndiyo stage boda jola bye ise wawo no musabaze yenakawa ku stage ye kulambiro nga kamera za police ziki kapchalinga ekitege yanga basobola okugenda maaso ne betegeza ne bagamba na yigwe boda yonge operating la nyomu nakawa namba plate ino tujirabye munako we minundi jo natenga oli we makindi ate oli we makindi lwaki obo chuso jo registering ile no lika ntegereke so menyi wa mateka bujakola bujakendelela all right so the investigator tv like share and subscribe nenge tutunavwao investigator erina omukutu investigator tv erina omukutu ogujizala that is www.theinvestigatornews.com era bwogenda ko kuliko tujja kogera ko stories nga biri ziri ku chapa cha fecho waliwo story ya banks the bad deals that banks do it's our trademark story on the investigator kitugenda kogera kuwayo yoka ne tujja bagamba ne investigate ino mugisome okitegeera wanze Stanley wamwe nanagira simanyi kogera bulungi naye ati mpandika bwe kujja kusereza nsereza buki nsereza bulungi okitegeera so you can have Stanley all versions both versions so the investigator tuina ko one of story gonna pay up already High Court orders Chinese construction firm and a city engineer to cough over UGX 6 billion to Mwema and company advocates. So, you know, bondi. Congratulations, Ndugu Kagoro. Kagoro, Bawole, there's a gundi. China, number 3, Smanyu, engineering construction. Ni Bawole, there's a nyaba, and Sinu Manyone, Kubana Mawuli, abantu tubatwala ba lawyers nga kikulu. Omwade instruction fees wa milioni 5 ba 10 chokoyagala omukozi emirimu egiringa ki kati nabano kye bakola baba wa gundi bill invoice nga bagamba ekitegeera
mulekera okuzanyisa ba lawyer ati no musula uno londo omulala nze let me tell you if I'm to use any lawyer mu kesi yangi awuko okagoro awuko mwema ndi company advocate oba bwemba wako ya msa lawyer era wachi njja kumujja mu mwema ndi mwema because they are my lawyers ezegera kakati anytime gobo malaga picking on other lawyer nga bali lawyer woto tomu janga ko instructions yajja kusigala nga kubiringa so congratulations kagoro wagambe bakubaga wawandisi no gantu ba bakirizo ba bilioni mukaga naye baba gambi yes kati mukizi bobba banja mutekeyo bakoleki babalirire babalirire ne bazina ba bilioni b kagurutenza gana kugula ko cha nyanja kuyaya tu tukusanyukira ko eh tuina bad deals banks do disbelieve as World War veteran is Uganda shillings 50 billion compensation vanish from Central Bank triggering allegations of gross series gundi it is an allegation which of course accompanied by letters so many letters by World War survivors and veterans baba gamba baba tira sente mu account mu bank Central Bank ne bakonfaminga na ba bank anti sente kwezi bagenda okuddayo katugenda kuzi twagala dizindi distributing katugenda kola fike ne baba gamba tya te gundi ya mwe te kuli account to kuli ya de 10 so kakati nalabye ku documents story Mr. Mwambi yajuwane sene yandaze ku documents and I think which I dig deeper but kiba kituufu kijja kuba kya bulabe nnyo naye tusaba nti ibenga yali misinformation ekiba kituufu kijja kuba kibi nnyo topu ye kopresse obwerufu police and the premier Maiga's spirited defense of honorable Mpuga's 500 million haste couldn't appear in the same story bakwita kubulira bwerufu an opinion ya Mr. Mwa kusura gamba obwerufu naye nga at the same time no wagira yatutese no wagira Mpuga yagenda mu kasirise ya kamalu mwaka gumu office ne yetese za service award na bichi bitegera no muoleza nanga mati ye mwambi agamba a ye kontana ebyo muliro nachi muliro na muzigo te byetaka kulirana you get it so stories kwezili nyingi Equity Bank baweze zakati buli obugundi obubi twali tugezaako kunoonyeza twasemanga zili milioni 9 bilioni 9 bilioni 9 kati zili 10 9 muhimu 191 billions muheste ya Equity Bank so bigenda bikula story naye genda kubera kuno kutegera genda kubera kuno tuinako sports ku investigator website story no nyingi nyingi mweta gogenda yo leo ne mujisoma ko olumunti tutere okwogera ku mauli gana amalala ne tugali viewinga eza peze nyingi ne tukutagola ki ne tutaziwa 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 ne abalabi ba investigator nze simanyi naye nina lebo jemba teka konti teweta banyonyola nnyo bintu ebisinga obungi oyitako kungulu ne mamanya nti website jeri kino jeki yes kubanga we investigators anyway namwe tubasubira okukola ki okuwongereza ku kyetu batubawadde So yeye badde Investigator TV the weekend edition. So sibula abatulaba tuvo wantu bagalize ne weekend enungi. No bugambo bana etuyanza nyo tunaku ba bana mawulire. Chemu kusomo binti eno gundi bajajira bakironga yawedde. Na ere nchakula kulo omukaga bana mawulire ndoza bana itako kuyaya nja bakolera oka open bar. Oh, akasamu. Tuyanziza. Abana bane bemmanyi.
Banina card. Kale, so atakuwa kureti. Kati, echidala, nzinamu, nsaba, bwemubanga mwabadete muwadde olokumanti no ntisabe gairide kati mbasaba kubegairira tuli kuma vivi ensonga yali saba naye tujikwate nga nkulu to let us contribute simu waziwandi sawo madam Shaki Kitunzi Shaki Makanga Shakira Makanga mumweze kasente we aliku MTN usobola kole sa 07 82 03 4415 0 msambu mnana biri 0 satu anamu nya kuminatano ategwa mnafe ayangu irwa Airtel edi 0 msambu tano mkaga chenda mutano anamu emu abiri musatu alakara mnaba ye mwine bintuwe mkoze sabi inja bachare chinzo kubi ya mwuru wade chitekira nenga mwine na wale chukula kwa gara kula wikabulu unji Katikundi ya ina sports so just kusikin na ya gala agenda abu kolechia. Musa wana mweda gale cha kidine ina ya kolechi na agenda la mwifu. So anytime na wichisa ulo kolechi. Okubira na fena naba ina bintu yetu koze saa. Bizigo, bichievyo. Anything can happen. So kole sako, let us not judge. Let us just tuweyo ate tusawe mukama. Obuyambi wafe abu tuwalido kwa mkisa. Lisa adeo. No bugambo obwo takomera mpera tukomere.